nga kati bujingo bwabali musensize entuufu otuko togamba nti nze sina wasaako era sina yanjulako. Omukyala ku Lusumu watuuse yali alina okumanya ng'omwami gwagenda okufuna alina okuba nga akoze research amala. Kati ku Lusumu oyo nze nsuubira ku Lusumu ono ku bibiri alinako kimu, amaalo gasukkamukko oba obuyivu bwe si yentegeeraye. Kubanga omusajja nga tewannayita na nnaku bbiri oba wiiki ensi yatandise dde omukubamu ebituli nti ono si mutuufu. Abadde alina gendala yabbye ssente mufere ebigambo ebimwogerwako tebiraga ki. Kaakati ebintu by'okubba ne laavu byawukana. Eno laavu yabagasi. Ekikulu kyabena omusajja Kasaba nga ye musiraamu. Talina mutawaana yadde n'akamu kubanga ono si yasoose okubba. Ekyokubiri mukyala ku Lusumu oyo gwe twogerako twogera nti mukazi yateekako omusika ssebo nga taddeko mutabani we nga nadduwa yagyekoledde. Omukazi yenna mbagamba abakazi bonna abalungi nga muli eyo nga Katonda yakuwa obulungi bwo naye n'akuteekako ate obusiru n'oba musiru oba ofunye ebizibu. Kali mukyala ku Lusumu abaana bagenda okusabula otegeere nti eno ensi gye wajjamu era ojja kukaabira mu zanta gye bujja. Babuuzaako nembeebaza mbozi mukati enze Dankaniwo akulamu nange Sakoz Farouk atasobodde kubanga abeerawo olunaku olwaleero twamusindisa e London asobole okubanga ebintu byonna abituukiriza. Kansuubira abali e London abadde bamwesunze mwamufunye mu full swing naffe ntuga nti olw'okuba taliiwo tekisobola kugaana mbozi mukati kubanga genda maaso n'ensalawo nange nkitulemu ntulemu ngato z'omukulu ndabo oba nsobola okubanga nange nzitwala nga bwe zirina okuba nga zitwalibwa. Kale naye nga tuli kusula moto awo tusinzidde olunaku olwaleero asula moto agamba nti jangu akuguze emmotoka empya n'enkadde zonna zirina ate mu bbeeyi ey'ekibanja mpola zonna ssente z'oyinako asobola okubanga akuwa emmotoka nogaane weeyagala n'otandika omwaka omupya mu ngeri ennungi ennyo eyeeyagaza. Era bwe tuba tumaliriza ojja kulaba ku mmotoka eziri wano nyingi nnyo jangu ne ssente z'olinawo ensonga nsobole okubanga zitambula bulungi. Ate ye Sozo agamba nti gwalina ebintu ebikadde byonna abyotunda eby'omunju mwetanire nnyo gwabirina jangu asobole okubanga abikuwa obimuwa ebikadde kuweemu ebipya oba kuweemu ssente agukyobole kyoyagala. Yingira omwaka omupya n'ebintu by'omu nnyumba ebirungi ebipya ebikadde biwe Sozo. Sozo munebalizeeko okumpakingiranga sente zange ezo nazindeetera era nkyazitta. Okyazita? Azireete nowayongerako era nja kusigala nga nzita. Leero ekyomukisa tezite tulina kyo ayongere akalubye namu. Okay, atimuke babuuzeeko tusobole okubanga twongerayo emboozi mukati akantandikire side emu. Nga bulijjo namba emu ndowoozeemu kati mwagitegedde bulijjo babuuza badde bironatera okubuuza bammawa namba emu muki emu eri mu bwongo kakati ogamba okwesodya tekusussa ate bawatakaddamu kumbuuzanga bibuuzo ebyo kuba namugamba emu ebbanga tunamala ffenno jagenda ng'ogiraba mpola kale no banaye mbabuuzaako bantu bange abantu b'e London twasindise omulenzi wafaawo empanga yaffe era kakati mwenna bashapiro Alafa Nalwoga bajoweriya owaayi waliwo omusajja mukwano gwange ali London naye bamuyita Matayo. Matayo mutumiddeko nnyo. Wangambye ebibuuzo by'e London byakulemye badde baagala kulaba oli namba emu ddala. Byannemye naye era abaabitegese baakirabye nti siri mubi nnyo. Ate kati okugwako ekimu ku bitaano era oba mubi nnyo. Anti ekyokuba okubanga toli mubi oyina kubanga owangudde. Anti kankubuulya ekyewuunyisa omuntu nakkubira n'agamba nti tulina ebibuuzo 5 bya miliyoni. Oli mwetegefu n'omugamba kwebe ebibuuzo by'otaategese by'otamanyi tebakwaddeko wadde kkulu n'ottako ebina oba lwa tabbu era omusajja yagambye n'agamba kituufu wamma bulijjo ebibuuzo obitta. Muzayimawa kyekiro omuganda wange tewalidde amanya nga bulijjo nze Mawa Haruna mbalamusiza nnyo naye leero simanyi n'ateesa kubanga wawadde n'okubaganya pulogulaamu. Simanya musajja ono nti ananzikiza okwogerayo wadde ebigambo ebina. Tusooka okutumira mikwano gyange mwenna abatulaba mu mboozi mukati obategeeza nti olwaleero tuli wano kusula sula moto wano wojja emmotoka yonna gy'oyagala ku ssente zo zonna z'olina ey'ekibanja mpola wano kusula moto weetuli olwaleero era nga tuzze okubaweereza nga bulijjo Sakozi Farouk taliiwo
olw'ensonga nti yagenze London naye nfunyemu ekizibu ndaba buli nalabyeko ebifaananyi nga ye buli watuuka ate ayagala kuyimirira yeekubya ebifaananyi buli watuuka ayagala sebo mukama wange teweekubya bifaananyi obudde bujja kuggwayo ng'ebitobimaliriza poze era olunaku lw'enkya obadde wamutumye eki olunaku olwo anti n'ebintu alina okundeetera ebintu byange kati olwaleero olunaku olwaleero kyemmanyi nti yesho esembayo gye bagenda okubeera nayo mu mwaka olwaleero yesho gye bagenda okubeera nayo esembayo wali ewa London tesembayo yaleero so gye bagenda okukola anti Saturday yereero yereero egenda kubanga show agenda kubeerawo era abantu be London njalo bategeeza nti Farouk wali atika ebintu by'amawa byonna byonna bikwase Farouk Dankani olwaleero yatukubiriza mu nsonyi n'abasiteeseza bulungi bamanya ayinza butanzikiriza kuteesa alabika mpayiriza omanya omusajja yayiga okuwayiriza nengendako wa musajja mukulu wamitadde kyekiro muganda ndi bulungi bulamu bweyaga siina mutawaana ddala nga ndi wano kusula moto kubanga buli kimu kitambula balabala kati nja kwebaza abantu bona batugoberera ebbanga ne batukola nembebaza okutuwa obudde bwammwe kyo kyebadde mukola nsaba Mukama Katonda abaddizeewo n'omwaka guno ogutandika era mbasaba okusanga mukyatugoberera n'abalajje nga batwegattako mbagaliza ebirungi omwaka guno ogutandika nsaba Mukama abajjira abalayi mu makubo gammwe abateerewo ekkubo nga tangaavu nja kutumirako mukanda wange Isaac Musoke ng'ali awo mu US tumireko n'omukyala bamuyita Spaledi simbiyo mpozi n'omulala bamuyita Molin Gulama nja kwagaliza muganda wange Farouk gyali ti ebintu by'amawa mukadde waffe oyo bye bakuwadde byonna tobisuula naye obama weefaananya bidde yeekubise kufa kaakati ebintu bya mukulu mawa bassebo ne bannya babali eyo mu biwe mwami Farouk abireeti tajja kubituusa bulungi naye ndoozi oba batakuwadde tujja kuyita Farouk mu owino wano omugulireyo engoye kyannaku nnyo nti muganda wange ono yadde akozeho kapatepata awo naye ndoozi bafunyemuko obutakkaanya mukulu Duncan ne kakansolingibwa so wano we tuli byonna bigenda okuteesebwa omulala tebigenze bulungi alimu ekintu emabega eyo alimu ekintu emabega akasente kafudde so nga bye muganda Farouk nkwagaliza okutambula obulungi Madam Shapiro nkutumiddeko Ali Farouk munnabuddo nga bulijjo kati nno nze muganda Duncan njagala kuyisaawo obubaka buno neebaza nnyo abantu bonna abawagidde emboozi mu kati ebbanga lina tutambudde omwaka mulamba ng'oli yeefiriza kaddata n'ateekako n'asobola okulaba emboozi mu kati n'amanya ensonga ze tuwa ezizimba eggwanga ezongerako ne tutambula njala nnyo okutumira abantu b'e Masaka nabaddeko awo baganda bange nabaddeko e Masaka awo nayiseeko mu bitundu ebyenjawulo e Masaka abantu balaba emboozi mu kati nayiseeko mu katale e Masaka waliwo abavubuka waliwo omwami bamwita tumwebaze chairman wa market sale nayiseeko mu katale awo waliwo abatunda enkoko abanne mwebale nnyo okulaba program eri bangambye abakulaba nnyo bakwagala nnyo sebo David bakwagala nnyo Duncan ne namba emu ne Sakozi ate bampadde kubanga nasanze Christmas yabayitamu kyaliyo Masaka ensenene zikyagwa ensenene kasaba tudyobola gundi ono muganda wafaani ono we Masakani Lwasa kasaya tyoboka n'alaga ebitundu by'ekyama ensenene zibula so swasa yatukalawo bikakati mbadde nsaba ntumireko ngovudde ku b'e Masaka njagala ntumireko ku bantu bano basatu waliwo omukyala bamuyita Mary Kewell Kewell wali awo mulabi waffe nnyo wa Lulango alina waali nesimanyi obulungi waali waliwo omukyala bamuyita Aliya Nabukeera mpozi n'omwami bamuyita Joel omwami bamuyita Joseph e Canada bane mwebale nnyo kutuwagira mwebale nnyo n'okola programu eno Okay, bwekityo nentumira ku basama mwenna abazze mu kibuga mawa bangambye Ruth mwali mu kibuga yangambye akubiddeho ng'essimu teriiko Ruth we Canada mwali naye yangambye agenda kutunoonyako abadde watunoonya leero naye ndowooza enkuba nga bw'obimanyi ate n'embeera y'obudde aba akyalimu kiri ekiyongobero nti ewaabwe eno waba misana nga totwo tumuluma otw'ekiro kati kwegamba embeera nga bwetambudde abingi ebadde mu mwaka bye tugenda okuba nga tuyisaayisaamu byonna byonna tugenda kuba tubyogerako ebibaddemu biki ebitambudde nakati ssaawa zino ebiriko byonna tugenda kuba tubitambuza mpola mpola ndowooza emboozi nga bwetambula tusookerewa omukyala wa muzaata gwe yaleka ku nsi eno oba tusookere wa Haji Bujing maya Pastor Bujing Haji Pastor
pastor manya omuntu ogira n'obuba naye tusookera wa pastor oba owa mukyala Muzaata sookera wa badde mukazi wa Muzaata yabadde kikuyalika yafumbiddwa yafunye mu South Africa naye mu South Africa gye yavudde mu South Africa mu Dubai mu South Africa ne sente gye yavudde oli abanja miliyoni yalese ategudde omukazi gw'abe naye South Africa miliyoni 2 ne mu nyumba babagoba ezawano obeze South Africa kati ziyazo okuwasamu ate mukazi w'omugenzi ate najja n'akola embaga bamuwadde aleetere famire y'oli oli yagenze kulya ng'akoze embaga ne sente bazibawadde njakubuuza mukulu mawa ebaizo munabuli omuli basiraamu obusiraamu bugamba omuntu singa aba afudde omukyalo n'amala ebbanga ky'okufumbirwa kazonge nkunyonyolemu obusiraamu bwakirambika bulungi bugamba omukyala yenna ng'afiiriddwako omwami oba ng'amuvuddeko mungu ng'amuyise gitwala emyezi 4 era emyezi 4 bwe giggwa omukyala wa ddembe okuba ng'afuna omwami omulala n'amuwoowa mu bufumbo obutukuvu ekitegeeza mukyala Muzaata talina musango yakoze kakati awe tujja omukyala ono kubanga atambudde ndowooza kati gwezi omwaka okuva Muzaata bwe yafa njagala tukkirize obutonde omuntu yenna aba n'obutonde omukyala ono akyali muto akyalimu embavu akyalina byayagala okukola so simuyinaako musango gwonna okubanga afunye omwami n'amuwasa naye bw'obanga oyina omuntu yenna gwe wali naye ng'oyagala kukuuma ekitiibwa kyo kubanga legase ya Muzaata tejja kuvaawo emirembe gyonna olina okutambulira mu kkuba edduŋŋamu n'ofuna omuntu agezaako okujja mu kitiibwa eky'omuntu okola ki eyavaawo ontegedde kakati obuzibu bwonna bwe bujjira omukyalo ono omwami gwe yali alina yali musajja munnaddiini ng'alina abantu abagoberezi alina abantu abamulabirako naawe ozze mu kiti n'otuuka n'okugamba nti omusajja ono omwana wange oba yamusikira oba biki so olina okuba ekyokulabirako ng'ozzaawo omwami ajja mu kitiibwa ky'oli omwami eyakola ki eyavaawo kakati obusiraamu bwe bujjira bugamba munnange okoze otya kati wano wogenza osiiwuse busiiwusi mpisa kuba kyenakomye okulaba namulabyeko ku programu ya Case ng'alina omusajja oyo owe South Africa nga bakola Muzaata kyeyita ayinza kukola omukwano gundi Duncan kankuliko omukwano kintu kya butonde era omuntu asobola okulaga omukwano eri munne ku level yonna gyagwagalako naye omukyala ku lusumu watuuse yali alina okumanya ng'omwami gwagenda okufuna alina okuba nga akoze research amala oba yamukoze kubanga omusajja nga tewannayita na nnaku 2 oba wiiki ensi yatandise dde omukubamu ebituli nti ono si mutuufu abadde alina gendala yabbye ssente mufere ebigambo ebimwogerwako tebiraga ki tebiraga reputation ntuufu so tibwa namuyita inginiya kakati ku level y'omukyala nga ku lusumu alini mu ddala kubanga yafuna ekitiibwa kya dokita ku lusumu ffe tubale tumusuubira okuba newankubadde nti laavu bagamba ebikka amaaso naye ku guno omulundi ng'alina ekitiibwa ky'omuntu eyavaawo yaliwo ekitiibwa kyayagala okukuuma yalibadde atwala obudde n'anoonyereza n'afuna omuntu omutuufu ajja mu kitiibwa ky'omuntu eyamuvaako n'atadda mu nsi ku swazo naye kati kino kikyozizaawo kitegeeza n'ebintu ebyaliwo abantu batandika n'okugamba nti osanga ono yazze bali mu nteekateeka yakubba maliyani yamugenzi kubanga omusajja alabikira mu butambi bingi nga kiraga nti byonna ono koniman oba konimani si mutuufu era alabika eno yabazeeyo biki bintu bya mukulu so ajati ku lusuumu with all due respect n'ekirwa kyenkuwa mbadde kusuubira kwanguwako nnyo kufuna muntu bate kusuubira walifunye kuba amasheeka abasajja abakoze abalina legase abajja mu kaliba ya mwami Muzaata oba kageri kali omukyalo omuto abadde alina byamisinga ng'omuntu we yakedera ku makya n'agamba nti Muzaata yabamuwasa ontegedde ku profile gyaliko n'emyaka tuba tumusuubira yaligenze mbasajja kuba egundi awo ewava jjajjaffe Nakibinge ekibuli awo yalibadde ayitaawo ne bamufuulira amasheehe awo omusajja akuze bulungi ow'ekitiibwa ajja mu kaliba lya Muzaata n'amuwasa n'agenda n'oyo so Faruku gundi mugana wange embeera agenda okay bwatyo naye kati omuntu Faruku omuntu mbadde manya ebintu by'omukwano byo byakusiimagana kati ate ye alinde bamusiimire olw'okuba ayinza okuba nga teri mateeke yadde amwegombi bangi bamwegomba kiri kitya omusajja ono gwe yafunye musiraamu talina mutawaana yadde n'akamu anti byonna bye mwogedde mukulu Faruku byayogedde n'ennamba emu mugambye omusajja
mufere afera sente era yabbye South Africa milioni ameka ate okumutawaana ki so singa muge nti yadde yassa omuntu ekyo kyandibadde kyabulabe kaakati ebintu by'okubba ne laavu byawukana eno laavu yabagasi ekikulu kyabena omusajja Kasaba nga ye musiraamu talina mutawaana yadde n'akamu kubanga ono si yasoose okubba tukwatagane ono si yasoose okubba omwana yapostinze n'agamba abaali bamuwaddeko ssente zange n'atazimpa naye omuntu atwala mbadde njagala muwulira alina ekintu kyabuse n'abuuza ng'agamba ku pana n'agamba muli basiraamu n'atubuuza ebikwata ku busiraamu omanye empagi obusiraamu kwe butambulira mbadde sizimanyi obusiraamu tebukkiriza kubba kakati wuliriza newe eddiini gy'okkiririzaamu wuliriza naye eddiini gyakkiririzaamu yennyini ey'obukatuliki ey'obukristaayo ze bayita 10 commandments bagamba tokola ki tobbanga gera maaso naye olw'okuba nti eggwanga limwe tuli omusingi kwe gutambulira gwegwo omusajja ono nze nja kusaba fe mu kyaki waliwo be tuyita abakulu b'ekkanisa abakulu mu kyaki bw'ofunye obuzibu n'otwala ensonga zo ne bakansolinga kale nze nja kusabanga mugano nti adagezaho okulambula nti waliwo kati nga jjajja w'obusiraamu oyo omulangira Nakibinge nze nja kusaba kati omuvubuka ono bw'abanga badde South Africa eyo ng'afeeraafeera abantu ng'ayinamu obusente nja kusaba jjajja w'obusiraamu bakwasaganye abaluŋŋamye omuvubuka ono akole bizinensi wano guli omuntu gwadde akola guve mu kubanga omukazi gwe yafunye wakitiibwa alina abantu bangi abadde bamwegomba wano ate ne bbaawe yamufaako nti abantu bangi be yali kugamba abaali bamugoberera abaali bamulabirako kuba nze wano waliwo omukulu oyo omugenzi Muzaata ono omusajja olamuyita Sheeka Buyondo ayogera nnyo obusiidinzi abantu abo nalinga mbagoberera nga mbaagala nnyo sige nti abala sibaagala naye kugamba ng'ebintu byeboogera ng'olanga oba oli musiraamu bati oli musiraamu nga bikukwatako so kati n'olw'ensonga eyo mukulu gwe Konimani ng'e bakuwogeddeko oba simanyi mannyago Uzaifa mukulu Uzaifa erinnya nitegedde omukyala gwe wafunye mukyala muntu mulamu nnyo era tabadde na mutawaana gwonna naawe madamu Kulusumu mukyala w'omugenzi munnange toswaza ddiini yo na kitiibwa kyo Kulusumu yali anoba nkutidde Muzaata agenda okufa nga Kulusumu yakola ki yanoba era eddaame lye okusinziira ku booluganda ba Muzaata bagamba yamenya abaana be bonna nga bwe yabaleka naye teyalekawo muki teyalekawo mukyala ekyo yakyali mu ddaame lya Muzaata ekyokubiri mukyala Kulusumu oyo gwe twogerako twogera nti mukazi yateekako omusika ssebo nga taddeko mutabani we nga nedduwa yagyekoledde eteekako omusika ebintu byonna byonna ye yetetenkanya n'abikola nga bw'ayagala kimanyiddwa wano mu Buganda nti waliwo ennono eteekebwako omusika ye mukyala Muzaata ye yeeterako omwana we okusikira Muzaata era bajjajja b'obusiraamu omukulu Kasimu Nakibinge n'abalala ne batuula eri gye bazika Muzaata gye bakolera edduwa tebagikolera ate mu maka ge weewuunye era omusajja muganda wa Muzaata n'agamba nti nze yasikira kitaffe manyi buli kimu era Muzaata omusika gwe yali amusikira ali mu Amerika tumulinda bulinzi bwa nadda nga tukola ki mutabani wa Muzaata ali mu Amerika mutabani wa Muzaata ali mu Amerika so omukyalo ono nze buli kyakola nsuubira alina okukikola okusinziira ku byazaayitamu kubanga ngenda kubuulira omanyi we tubadde twogera ebintu bino tubyesigamiza nnyo ku busiraamu naye kankweyo ebintu ebimu ku busiraamu obusiraamu obwo bwolaba bukweka omukwano gw'obusiraamu tegubeera mu lujjudde naye bano twabalabyeko ku TV nga beenywegera aluuna ng'alina mukyala we si byakwenywegerera ku TV kuba mukazi kayizi waki tova ku mukwano gwaffe bebi obusiraamu polopate yeeba ya mwami omukyala aba polopate ya mwami kale nno n'ebintu byonna ebikolebwa wakati w'omukyala kyova olaba bagamba nti atambule nga yeebikkiridde n'okwebikkirira bano abalaba ebbali baleme kulaba bintu oba biyinza basikiriza ku mukyala wa gundi ontegedde bulungi nkitegeera kati Kulusumu oyo nze nsuubira Kulusumu ono ku bibiri alinako kimu amaalo gaasukkamukko oba obuyivu bwe si yentegeeraye
kubanga omuntu omuyivu fali kuwagambe ku lusumu ali ku doctorate. Yes, kati waba doctor bannaye kambabuulye doctor tesomeka. Omuntu omuyivu nga ku lusumu yali badde akolawo ekintu nga kirungiko newe yali badde afunye omukyalo oyo nga kirungiko okusinga ku ekyo. Kigobera ekitiibwa ati. Kigoberera ku kitiibwa. Baba mawa. Ndi kusaidia yose bwanga nti weeraliikirira nnyinza obutakuwa microphone. Nga tuzze ku mukyala Muzata. Ani njala okutegeeza Duncan olunaku olwaleero. Ti omukazi yenna Katonda kasita akuyamba n'akuwa ebintu bibiri. Oba ofunye obuzibu. N'akuwa obulungi ate n'akuteekako obusiru. Kiki otegeeza muganda wange? Omukazi yenna mbagamba abakazi bonna abalungi nga muli eyo. Nga Katonda yakuwa obulungi bwo naye n'akuteekako ate obusiru n'oba musiru oba ofunye ebizibu. Anti omuntu ng'omukazi ng'oli mulungi ng'ate oli musiru ogaana okwekontrolinga. Kati ate olw'obulungi bwo bw'oba oyina bano abaami ababeera batambula baba balina okusabula. Era njala okutegeeza mu Uganda tulinamu ekintu abakazi waliwo bayita nakijangaja. Be batya baba. Nakijangaja abeerawo gamba ng'ebintu bwe babikola tebitegeerekeka. Ekirala mukyala ku lusuumu ono nga bw'omutunuulira nze nina ekirowoozo yakula ayina amaalo mangi. Kati ate omusajja Muzata yali akontrolinga amaalo ge n'afa. Kati ku lusuumu wamulaba kasa yavaayo n'atandika okugenda mawulire n'atandika okugenda mu kamera. Figa ennungi gye yali akweka ng'ono bw'abadde agamba yatandika ogimulisa. N'atamanya nti abaana abali mu Kampala muno abakubi b'ensooba abo bonna bamutunuulidde bamwegesa eki amaaso. Njala okutegeeza South Africa waliwo abavubuka balina omuze gwa kulimbalimba South Africa. Ajja na wano omuyimbi n'agamba mupangisiza n'atuuka eri n'amufunira emmotoka ey'ebbeeyi mutambuze mu hoteeri naye ng'ekigendererwa kyakukola ki? Kyakumwambula. Kati mukyala ku lusuumu abaana bagenda okusabula. Otegeere nti eno ensi gye wajjamu era ojja kukaabira Muzanta gye bujja. Kubanga ekisookera ddala omuvubuka gwe yafunye. Nafunye ku bwino we. Kisooka si dokita. Yagambe mbu Singiniya wa luguudo. Ali ku street akola bibye. Ekyokubiri. Abamanye South Africa omuteja aba akola ki? Omuteja olodooza South Africa sirumanyi. Omukazi yagambye alina bateja be. Kakati abasajja abo abavubuka abo South Africa mbogerako omanyi South Africa eyo waliyo emmotoka ennungi. Nnungi nnyo. Nembuza rais. Naye emmotoka ezo bw'omuwala butegebe oba n'obusiru n'osanga omwana omulenzi ng'ali mu mmotoka eyo. Wano waliwo omwana yabuzaabuza omuyimbi. Buvuka gwe bayita Songa. Ne tulowooza nti Songa ssente z'alina. Omumanyi bulungi Songa. N'abuzaabuza kumbe eri South Africa naye baawasa muwase. N'abuzaabuza n'adda ku ssente z'omwana n'atandika zirya n'emmotoka n'agirya yawunziko omwana amuleseewo. Ebizuulo naye nga yabikwata. Kye kyasumbwanga abantu. Songa yali omukazi so yali omusajja. Songa yali omukazi. Wano. Erinnya lya mukazi. Omusajja yasigaza linnya lya mukyala. Kitegeeza musajja. Omukazi wakiri kyandategeeza musajja alimbalimbanga abantu. Ng'amayimbu Songa ye mugagga kumbe Songa yali omukazi. Omukazi. Emmotoka gye yajjirako emmotoka gye yajjanga nayo wano nga nayo ya mukazi awaliwa ya mukazi oli Songa. N'abuzaabuza omuyimbi yali azze nga w'amaanyi omuyimbi n'ava ne ku maapu. So kakati kyenjagala ogamba ono omukyala ono azze mukyala mulungi afaana bulungi ate si ye yekka n'abakyala abafaanana obulungi Katonda yakuwa obulungi bwo ne figayo etaaga obeereko n'amagezi. Bonna osanga David Omu ng'anyiridde kuba David Omu oyo abulako ngoye musajja mulungi ojja lowooza nti kigagga kivudde Nigeria. Era sula tamuwanga emmotoka. Kumbe oli kukireerese. Si kireerese ekyo ekyakireerese si kikyamu naye talina ssente ziri z'oba okola ki z'abaakulimbisizza. Kubanga David kati abavubuka abo wabalabye nga atungisa akateeteeyi kano ng'akabayimbi n'abeera simaati nnyo. N'atunuulidde omuvubuka yasoose na kubba mukyala we ono gwali naye gwadigida naye bannanga abakyala njalo bategeeza
mwegendereze abaana bagenda okubasabula gwe mukyala Muzaata anyala okutegeeza kyoliko naawe wennyini tonnatuuka kubanga awo wennyini waali tewali ssente tekisooka ekyokubiri omukwano we gubanga weeguli era wajja bwawo abasajja abalala kubanga sijja kulimba nange mukyala Muzaata wano nga nina obusobozi siyinza butamugambako oba tukusondere ate nasobola nga wayingiddewo musama we South Africa omwesiga zoga agati abakyala mbakubiriza obbagamba nti mwegendereze nnyo mutambula mu makubo awo abaana obasanga muzimaaka ekisi banyiridde n'agamba nze nva Saudi nze nva naye nga ne Saudi amusoma mu bitabo kyekyo kyenjogera ku nsonga yaani ya mukyala Muzaata n'omwami we ge yafunye omupya nti beetereeze kubanga omwami talina laavu. Okay, nze kyanyinza okugamba ku nsonga eyo mukyala Muzaata manyi waliwo omukyala gw'olaba nga olina omuwa ekitiibwa nze mu bantu bembadde nsinga okuwa ekitiibwa wadde mukyala Muzaata ensonga ze nakimugiddeko ziri wano wammanga nti mbadde simusuubira kubanga keiza abakubira nakkiriza omusajja wo okukwata video call ng'eva kwa Nikat ompulira omusajja n'atuula bulungi nnyo mu kamera nga mukyala Muzaata yeebase mu magulu gaani okitegeera ne batooka ne bayogera nti bebi bino byonna byokola nze okitegeera ku mukyala nga mukyala Muzaata abadde n'omusajja abantu kubawo ekitiibwa. David wali owuliddeko Abaganda enjogera gye batera okwogera ne bagamba nti gundi musiru wa bbaluwa wali okiwuliddeko omusiru wa bbaluwa omumanyi kati kamubanyonyola abantu olwaleero omuntu oyo naaba muyivu mwana wattu ng'alinga mukyala Muzaata woolaba nti dokita naye olw'obusiru bwe nti ebintu byakola tebijja mu buyivu bwe Abaganda kyebava bagamba nti oyo nno ye musiru wa bbaluwa kuba muyivu musiru wa bbaluwa aba muyivu naye nga byakola tebijja mu buyivu kati mu buyigirize bwe kati mukyala Muzaata ono nze ekisinga okunnuma era kyensinga okumuwaako amagezi kubanga kati oli Uzairu sijja mugendako nnyo oba ye Uzaifu oba ye Uzairu sijja mugendako nnyo kubanga Uzairu ye yabaze enjeru naye kyembuuza mukyala Muzaata yafumbiddwa abadde namwandu akayanira amaka n'ebintu bya Muzaata yabirese kati kyekibuuzo mbadde nsaba njogere kata naawe mukyala Muzaata bwe ntunula ku byali mu kukola ssaawa zino n'ebyaliwoko katono nga omugenzi yakafa bindaga nti omukyalo ono bwe yali ajja mu maka ga Muzaata ebigendererwa bye yali abala njeru nga bwe bagimubaze kati otegedde ekisooka yali anoonya feemu yagifuna otegedde era Muzaata ng'omusajja omusiraamu omukugu yamukwata n'obwegendereza naye bwe yamala muganda nga bw'ayogedde omukyalo bwe yanoba n'amanya nti ajja koma mu paati 2 Mungu ng'akyamuwadde obulamu Muzaata bwe yafa nakoma mu paati 2 n'alaga kalaazi ze entuufu otegedde kalaazi ze entuufu zaavaayo nga Muzaata akoze eki ng'afudde era n'ateekawo embeera yonna anti nkubuulira ggwe obusiraamu buno obulaba tetubwebikkirira bwebikkirizi obusiraamu bikolwa era n'eddiini zonna ng'obukatuliki n'ebirala bikolwa wabula si ggwe by'oyogera kakati omukyalo ono bw'aba yalemwa okukkiririza ebigambo ebyayogerwa abasajja betuwa ekitiibwa ng'abava ekibuli bamasheyi ne bamugamba nti nnyabo obusiraamu bugamba bwe buti otegedde ekiraamo ky'omugenzi kigamba bwe kiti ye n'agamba nedda nze ku lusuumu ŋŋambye nti nze kakati saawa zino zituuka ku lusuumu omutuufu nga bwe yali badde abeera era nga bwe yali mu kusooka wabula kali kaali katula kakoze eki ebise atulaga kalaazi entuufu ne byakola n'atulaga nti ku lusuumu omutuufu gwali musege ogwali gwambala engoye kati ku lusuumu otegedde ku lusuumu omutuufu gwali musege ogwali gwambala engoye z'ekisiraamu nga gwebikkirira kati saawa ebintu ebituufu ku lusuumu byakola bwati bwafaanana otegedde ku lusuumu lyandiga wakati yali mukazi kebise era abo abasajja baali mu kusanga kati boolaba be basajja abatuufu be alina okuba nabo mu kusooka otegedde Muzaata yamukozesanga ddaala kwalinnyira okufuna
obuganzi oba erinnya mu bantu. Kuba kati obufumbo bwabwe kyesibutegeerako ssaawa zino omusajja akomplaininga ku Lusumu abadde amusomba. Okitegeera namuzimbira n'enju n'atuuka n'omuzimbira enju kalina naye ssaawa zino yalaze nti oli omusajja amusuddewo. ku Lusumu yazzemu ansa nti yabadde amuyamba nga nnamwandu. Andi kakati kyekirina gundi kyagambye Faruku nti ku Lusumu abakazi bangi nnyo mu butuufu nga ali mu bufumbo oba nga ali n'omusajja naye ng'omusajja yamukontrolinga. Omusajja oyo amala omuvaako era abakazi bangi bwe bamala okuva mu bufumbo ne bwaba muka minisita omusaani baga nti oyo ali mukagundi ng'asula mu bbaala ayagala yatwala abakazi abasinga asovaako kontrol y'omusajja abadda kontrol ne bwaba boyfriend kwani waliwo ne ba boyfriend gwobeera naye nga boyfriend wasooka okubuulirira asooka kuteekateeka naye ng'ate waliwo boyfriend agenda okusabulayo obuki obusabuze ekyosula ebusaabala luli osula ebunnamwaya nga ye tafaayo. Kakati mukyala ku Lusumu ekituufu azze kati kubanga mukyala ku Lusumu muwala muto simu ye mukazi omukulu ennyo ate afaana bulungi muzaata yamulabira bulungi nnyo n'asooka amubikkira eyo. Kati yafuna amaalo nzeke nagambye kasanalaba mukyala ku Lusumu oyo ng'atandise okukolawo ebibiina simanyi ayamba abaana ng'agenze mu kamera. Kamera eyo bw'oba tolina nnyo kontrol naddala ng'oli mukazi abakulengera basooka ne bamanya weakness yo. Omanyi omuntu asobola okunyumyamu naawe n'amanya obwa kati fe olaba ku pano wano abantu batwawula dda bamanyi mawe ategeera oba tategeera Dankani ategeera oba tategeera kubanga twatandika otwala ebirowoozo gye bakola ki gye bali ne batandika otujajinga. Kakati kamera zino tibwogenda ku mawulire awo ne batandika okuwa interview n'okola ki abantu batandika okusemberera kubanga ne mabegakawo yalina ono munnaffe onaani ono ow'ebirevo obuculi ng'amuliko nga kakati bwe yamusemberera era naye mpulira n'akakodyo ka buculi yagambye bw'ati ebbanga lyamaze nga adedeya n'omukyalo oyo teyali baddeyo n'amuleka mu bbanga bw'atyo obuculi yanyize nnyo isima yanyize nnyo so kati etegeeza teyandinyize nga tewali tewali nsonga kati omukolinga ennyo naye nga kino tannaba ono agenda kunzika ng'alina abasajja nga 4 ate tusaba ekintu kimuyimu kyayambibwe kuba mulimu abasajja abasunguwala sajja n'okutta batta abamu kuba naye omukaga nga mukambwe eyabadde yamuwa ennyumba mukambwe otutte sente ze ennyumba oyo omusajja sadde agigabye ate bannamuye babigasse bagambye amuwadde ekyapa ekyennyumba yamulala ono yamuwadde ki ziri miliyoni 2 ze yabbye kale njalo bategeeza abakyala mwenna abalinga ku Lusumu mwegendereze naye nga bagenda basabula baddankani bano si bange nga tompayiriza tobaawo n'ennyumba gyabadde basulamu South Africa omukazi yayogedde mu Katambi n'agamba nere nti batubanja wano kyokka ate nga sente nazimuwa mubbi kati David komwadde owoleza lwaki nagambye bwenti nti ebintu bya laavu n'ebyobubbi byawukana n'ababbi oba n'abakyali okyanegeza okutegeeza wembanze nga nkisazeewo mu mutima gwange kati mukyala ku Lusumu ye wabanga yasazeewo naleka omusajja adamuwadde amaka nalabanga omubbi yamufiitingamu ekyo nze simuyinaako mutawaana kubanga mu bulamu bw'ensi eno buli muntu anonya kimusanyula naye amanye nti maaso gye binakkira famire ye simanyi oba agenda kuba agiweesa ekitiibwa ne famire y'omugenzi muzaata kyenza okumugamba nti ebintu by'okwagala ebyo biri fane naye nze mbadde ndoza nyabala asigala n'oli omusajja eyamuwadde ennyumba naye omusajja mukulu wa kitiibwa tekyokuyinza okugamba ku musiraamu eyamuwadde ennyumba omanyi Dankani bulwe nkuwola omutwalo n'otagunziriza oba mba maze olukomera oyinza okulonda 10 kati musiraamu tebunnaakulwa bwadi akamala gaba nnyumba ate kyagaana ebirala bingi amanye nti gwabadde akolera ebintu tebasobola kukwatagana amwetegule ng'obudde bukyali ali n'oyo omusiraamu alimba lwaki agende ku muzigo efunire omukazi lwaki anoonya ono alina erinnya naye ayagala kumanyika nga mawabw agambye omukazi ezimu ku mpeera obuzirimu oba omusiraamu mu mutuufu byalina okukola
okuwasa ku bannamwandu abo nga bakyalimu emmunye bannamwandu abakkiriza okay ze kyenyinza okugamba nti ebintu by'omukwano oba oli mufere oba oti kasita kubanga mukwano gwonna guba gukyaliwo buli kimu kitambula nga bwe kiraba saa zino futuyinza omulaba nga mubbi muki muyayabbye sente gundi nga naye mukwano okolaki naye nze omuntu yenna ava e South Africa tolina kyongamba anti olaba ekiri ku gundi ekiri ku Kulusuumu anti ne mwannyinaffe Farida bakimukola Farida Nakazibwe Farida Nakazibwe omusajja avali e Dubai ne yeetuuma inginiya n'ebirala yawunze n'agwa mu matu omulanga guno guwanvulye nnyo ne gweta obudde olaba omwana gwayita Stesha Mayanja yava eri omuvubuka n'aga nti afune omugagga omuvubuka bwagenda okukeera enkya ng'ate omuvubuka bamukwatidde ku mobile money yono yali afeera mobile money ngabbye sente era Stesha kye yakola kwe kwefiriza sente ze n'apakira omuvubuka n'ava kuno n'agenda oba yagenda mu nsi ki kati bannyinaffe abalina amanya balina okukimanya nga balina n'effiga ennungi ti abavubuka beeseetinga Kulusuumu bagenda okusabula yokano Stesha agenda obimanya nga omusajja yakafeera mobile money nga 12 ate erinnya kati Stasi yajjukira Stasi yali ow'erinnya nga bagamba nti bawa Stasi yeyamba ne Stasi babeera ne Stasi okuba mobile money okay bingi ebiri mu wiiki ate bingi ebiri mu mwaka guno abetwaga kutemeteme mpola mpola ensonga sawa zino eziriwo ezitambula ndowooza tuyitekewo omukulu Pastor Bujingo yeeganye okubanga yeeganye okubanga yayanjulwa n'agamba nti ayi yali agenze bugenzi ku mukolo ng'agenze kukyalako waabwe wa muntu ne Katolu bwama naye yagambe tiyagenda kuwanjula ye Katolu bwama yagenda kuki bulamu bwa bulijjo luyinza kira tutya falu manyima Gondi Duncan obufumbo oba n'abantu abasazeho okubeera bombi ebiseera ebisinga mbawa ekitiibwa kubanga okusalawo naddala kati kuba kwabwe abantu babiri era ebiba bigenda okuddawo byonna byo bigenda obulungi n'obubi bube wakati waabwe abantu aba babiri nze nno Mama Jingo okusalawo kwe okutwala omukyala sigo bayita makula nali nzikiriza era nakkiriza ne ŋŋamba tosobola kukaka muntu mukwano abantu kubeera bombi nga tebakyayagalana era Bujingo takyasobola kubeera Teddy otegedde ng'asazeewo katwale makula Teddy yagaana agamba nze omusajja wange alina kuba wange kyonna kye kiri andi njagala kukubuulira obufumbo oba laavu tebagikaka ekyo nakigamba naye ekyasinze okummalamu amaanyi nentegeera nti Bujingo alabika alina ekikyamu yeetaga kutwala bamukoleko mento bamukebereko obwongo olowooza endiga otegedde anti omusajja omukulu ku myaka gya Bujingo anti nkugamba omusajja omukulu ku myaka gya Bujingo tosobola kuyimirira mu mawulire ligwe yali kusaidiye nkugambye era nsose kukigamba ne nkugamba nti Bujingo namwagaliza okuba nti asazeewo obufumbo obupya n'omukyala gwasimye kuba obufumbo tebabukaka ne kasojja n'ogamba mu mawulire nti amunange nze gwe mulaba wano bampise kukabadde ng'akabaga otegedde naye nga kaadi zonna ze yagabira abantu zaali ziraga nti agenda mu kye bayita okukyala ewaabwe w'omukazi kakati seba wano mu Buganda njagala kukubuulira kubayita okukyala yebanga embaga y'omuntu otegedde kasita okyala mu basenga otegedde ewa ssenga ne bakulaba n'otwalayo ebintu ebikakasa nti omwala kubanga yebanga embaga yaani oba kino yakikoze kuba nti gundi amulemeddeko nnyo Teddy kakati Bujingo bwayasta anti obujulizi era buvaayo bw'oba ayimirira mu maaso g'abantu ne mu ndiga zo n'ogamba nti nsazeewo ŋŋenze naani ne makula yimirira ku kigambo kyo ng'omusajja omukulu alina abagoberezi bonna b'oyina ebikumi n'ebikumi ogambe nasalawo ono gwe nkoze eki gwenina era ne mbakadde be nagenzeeyo kasita otandika okuba omusajja omukulu ng'olya mu bigambo bye tetwagala mwami Bujingo atugezese nti alabika afaanane bano batera okuyisaawo ng'ayogera ab'ebigambo byabwe ababirumaaluma bano batera okuwagira
ababigambo byabwe abatayimirira ku bigambo byabwe bategedde bano ab'enkofiira zaabwe bano bayagala ennyo abatayimirira ku bigambo byabwe era ajja nagamba kiri ne luli nagamba kiri. Kati kambuuza gwe Bugingo yandikoze atya nga omusango bagutadde mu kooti? Bugingo bino oba abikkiriza oba tabikkiriza obujulizi we buli nti emikolo gyonna yakola ki yegikola kubanga bangi abaliyo ku mikolo egyo. So Bugingo njagalayo omusajja mukulu akkirize eky'omukisa omulungi. Bugingo bali ava mu maka gali agaani aga Teddy yamuwa ennyumba yagimulekera yakwata bukwasi bugoye bwe ng'akola ki ng'akuli. Njagala akkirize nti obufumbo bulite bukyakya busobola tebukyaliwo ave ayogere mu lwatu ng'omusajja omukulu nti nasalawo omukyalo ono gwe nkoze ki kitegeeza oba ofuuse muyaaye bweyogera oba tokala ki. Davicom omusajja Bugingo yavuddeyo neyeegaana okukyala kwe olw'ensonga nti omukulu ani yamuwabira mpozi enku nyingi yani muwada yamuwada mabirizi yamuwabira yamuwabidde omusango mu kugenda okwewozaako yagenda nti ye teyagenda ku kyalo. Kaakati mwami Bugingo oyo muwe ekitiibwa kubanga wanondooza kati mu Uganda ne mu Buganda okutwaliza mwami Bugingo y'omu ku basinga kati ndowooza abagoberezi ayinza okuba nga ali namba emu oba namba bbiri. Kaakati ng'oggyeko ekyo nti mwami Bugingo oyo abagobereza abamugoberera bamuwa ekitiibwa era bamukkiririzaamu. Bugingo era musiraamu ono mwewuunyizaamu kubanga Bugingo yayimirira n'agamba nti pasita yenna tokkizibwa kuba na mpeta bbiri kiba kifu nnyo. Mwami Bugingo n'afuna empeta ey'okubiri gy'adaali mu kupalapalanya okufuna kyapalapalanya okufuna mpeta yakubiri. Mwami Bugingo ono n'ekitiibwa kye kyemuwa yayenda wabula mu kwenda ne yeefula nti akoleddemu ekituufu naye ng'ayenze. Ebyo byaggwawo mwami Bugingo n'ayanjula. Nze nalaba ku kaadi omu ku yali abadde kwa pulezenta ng'agipositinze okukyala ebintu ebyo era kugenda ekyebando kyonna kasa ogenda mu bakadde. Kaakati essaawa yo mwami Bugingo omanyi sitaano tatambula yekka yeebowa. Kati mwami Bugingo ono ayinza okuba nga yataleka tulabako abenga atuviiramuko anti ebintu byali mu kutandika kati kuba ekisooka mwami Bugingo yali muntu wa mawulire. Simanyi lwaki ennaku zino amawulire gamufuukidde amawulire oba ayagala linnya kulituukewa ekyo sikimanyi kubanga mwami Bugingo nze mu kusooka ebintu byakabaawo nasaba mwami Bugingo ne mugamba nga tuli kumpewa nenga nti asooka agatuuza omukyalo ono wabadde bonna mu bufumbo abakazi ddaka ne bagenda na kulimbalimba anti y'omukyala agamba nze mwami wange nkyalina okuba naye anti kati Bugingo yayaga okulaga amaanyi omukyala kandi omukyala yakulaga amaanyi naye nga ate bali basobola okuteesa Bugingo nayawukana n'omukyalo oyo omutuwa mulungi n'afuna omukyalo olala kubanga ekyekituufu kiri nti mu bulamu bw'ensi omuntu alina kimuwa ssanyu yatuuka ekiseera kati kyasobola kuba nga alina omukyalo oli nga ayagalayo omupiira kuba Bugingo era afunyemu n'akasente nga kaayala naye batandise okusika omuguwa ebyo nga tubivuddeko Bugingo kifaananyi kikyali mu kulaga abaana be kubanga bakuze bakulu kuba balina n'abaana. Essaawa wami Bugingo aba yagambye mbuti yali tagenze kukyala alinga ategeeza nti yalinga pati kitegeeza n'omwana we ono omukulu gw'alina omuwala byali mu kumutendeka ebyo ebyokukolamu kapate omusajja omusumba byalimu ebyo. So mubeera mwami Bugingo nze nja kumusaba oba ku kyakyo kimanya ayinayo abakadde b'ekkanisa musooka mutulemu ne mwami Bugingo oyo mumukansolingi otherwise ayinza okuba nga alina mental problem. Namba emu omukulu yeeganye okukyala yagambye nti ali kabaga kugenda kusanyusa mu bantu baffe. Kyannumye n'abaali ku mbaga ye nga tubagamba nti bano bakaliba nga Katolo Bwama ne Gashumba bonna beeganye ne bagamba bo baali oba kaali ka birthday party oli mukwano gwabwe gwe basuubira kwogera ki ne Kayiwa ebbanga lyakumidde ligaseeyo emyaka 3 n'okusoba yagambye nti nze mbinteekamu ebyo sogera ku bya Bugingo nze bampita ku mukolo era n'engoye ez'okwambala. Sitaani omanyi ngenda kugamba bagamba nti omwoyo omubi we guba gujja kati nga Bugingo we yalikoko mulokole ndowooza n'agoba omwoyo ogwo bwe gukomawo ate gujja nga gukubisizaamu emirundi 10
makula kyali kikozesebwa kya sitaani ekyajja mu maaso ga Bugingo. Munjogere nyangu sitaani yalumba Bugingo. Era yamulumba ate Bugingo alemedde okwerwanako ku sitaani kubanga yakubisaamu emirundi 10. Kakati Bugingo nze ntunuulira kugwakwe nga ne Samusoni bwe yagwa kubanga ne Samusoni bamugambanga nti Delila oyo si mukazi mutuufu yawakananga nga Bugingo wawakanirani makula sitaani bwatyo bwajja anti abantu abasinga obungi balowooza sitaani ali physically banamusanga atambula ne bamugamba nkuyiseko sitaani tonkema ajjira bwatyo akwata abantu era ajjira mu bantu okugwa kwa Bugingo n'abantu omulabanga ataliimu nsa n'ekitagasa kubanga kati Bugingo bw'aba ali mu sensi z'entuufu otuuka otyogamba nti nze sinnawasaako era sinnayanjulako ku nsi yonna kye yalaba kiki abayigiriza abagoberezi baawo. Baba mawa Pastor Bugingo yeeganya omukolo n'agamba nze sikolanga omukolo gwa kwanjula era temwalabye kabadde kabaga k'abakyali bange ne tugenda ne tubaako we tugenda era nze temuddamu okugamba nti nakoze omukolo. Nze nno ndi musanyufu nnyo ku nsonga ya mwami Bugingo olw'ensonga nti nabagambirawo from day one nga Bugingo yakakola ebikolobero ebyo ne mbagamba teri muntu ategeera ayina amagezi ayina ssente nga yakuzibwa n'atandika okukola ebikola byaki bya Bugingo. Ne mbagamba obufumbo bwa Bugingo bujja kubeeramu ebikolimo bano abawala ono omusajja gwalese emabega ono yani Teddy agenda kusigala akolima era obufumbo bwe tebunabalekona ki tebujja kuba na mirembe era nange nakolima wano ne mbaga ndi embaga y'ensaba kire eky'amaanyi omuzira empewo bijje bitwala ebintu byani nete byabitwala bitandise andi bitandise kati kankubuye muganda wange gwe ne Bugingo simanyi mwajjadde mu kibuga ne Bugingo nsubira musajja mukulu waliwo omusajja yali awo ennyini awo kubbiri eyasooka okukola gundi yafa accident yali ayina abagoberezi omumanyi ono yali kubbiri awo maaso wali eyasooka okubeera yafiira awo ng'agenda egundi eno yali agenda Jinja pasita oyo n'afa balabye ekkubo naye balabye ekkubo yali musajja w'amaanyi ennyo. Omusajja omulala abadde wano Namulanda wano Namulanda wano waliwo omusajja omulokole kiwedde omusajja kiwedde ng'emmotoka zisimba bwana Bugingo njagala ombuulire kiwedde aliwa kiwedde yatandika okwefuula omulokole nga si mulokole kiwedde ng'emmanju eri abeera yagulanga n'abayimbi oyo kiwedde n'abatwala nga bayimba ate badde emmanju n'abakwatirira kiwedde mwogera kiwedde nze nali omu ku baateeka endagaano omukono ku bintu bye kuba n'emmotoka ze yali avuga ez'ebbeeyi omwali Audi lutaya yagigula Audi emiliyoni baatugamba nga 6 twagikola emiliyoni 12 ng'oyo kiwedde takola ki ebyuma bya chaaki ne tubigula kati bwana Bugingo era nsaasira abamugoberera ne balowooza nti Bugingo ye yamala awe wa Bugingo anti osobola okulaba nga tewakyali nnya muntu n'omu nga takyalina mugoberezi n'oyo kubanga waliwo ayogedde ku bagoberezi be naye omanyi bw'oba otunuulira ebintu osooka n'omanya walaba luli pano yaffe eno bwe twaleetako atatujjaamu ku ntegeera yaffe walaba ebikola ki ebyavaamu era yatagala kitegeeza abali ku pano eno basajja bagezi kati tetusobola kubeera ku pano eno nga tuliko nabaki n'abatategeera kati kitegeeza Bugingo abamugoberera era bategeera nga ye era bw'obatunuulira abamu bye bazze bakola bize bibagwako abamu baali babaka ba paalamenti bagaa nti nze mumpe ŋŋende ndye bwe baatuuka mu kiseera ne bagaa nti kati wamala okulya vaayo n'abalala balye kubanga by'oyogera tomanyi abantu bagenda bifuna batya kati Bugingo ebikolimo ki kyogambye nti tannagenda bitandise kuba Bugingo statement eyo yagikoledde ku poliisi si ku poliisi ebintu badde byagenze mu kooti kubanga nze kye nasomyeko bwe yagenze ku poliisi okukola statement bw'ogenda ku poliisi okola statement gye yakoze yabadde egamba nti ye tawasangako kati ate ekyo nno makula bw'oba otegeera
wandibadde bwokula wandibadde wafunye dde omusajja kubanga ayo atandise akugambiddewo nti ye takwanjulanga ekyegede kitegeeza akola ki alimbalimba era amaze okikulaga nti nze munnange nakyala buki kitegeeza ajja kwegaana gwe wennyini maaso eyo nga bitabuse nga bwe yeegaana Teddy. So nze nsaba abakyala mwenna omwaka guno gubaddemu ebizimu mu bufumbo gubaddemu embeera embi naye mugume namwe abakola ebikolobero ng'oli gwe twasoose okwogerako Sumahiya ku lusuku kati ye ku lusuku omanyi olusuku buli omu ayunjamu kati ye ku lusuku yafuuza ku lusuku naawe n'oba ofunye akadde ojja genda adavika omu yajja oyitayo kuba yalabika essente owaayi nze nno mpozi bwe mba njogera ku bugingo omanyi Mabirizi oyo y'omu ku bannamateeka besikiriza mu ebiseera ebimu yawaabako kuba nagenda omugoberera nayagala mmanye Mabirizi ono misango emeka gy'awaabye era gibadde gikwata ku ki nakizuula nti Mabirizi yawaabirako ne kitaawe amuzaala anti owuliriza omanyi omusajja gwe bayita Pastor Male omumanyi owe bwayise mumanyi Pastor Male wekawempe omusajja oyo muganda wa Mabirizi ddala mutata waabwe naye Mabirizi yabbako ne tata waabwe ettaka bw'alimu bbako n'amubbako ekyapa tata we yagala ojjumugyako n'amaanyi ne bagenda mu kooti Mabirizi n'agamba nti nze oyo omusajja simumanyi Mabirizi yennyini ng'agamba bwino gwe nnyina mugira ddala ku Pastor Male okitegeera nga njagala okumanya Mabirizi oyo yakola ki era yaŋŋamba nga anyinyonyola yaŋŋamba bw'ati babulako ekintu ekyo Mabirizi abulako kwewaabira nakuwaabira Katonda si yawaabira Kabaka n'awaabira Museveni awaabidde Bobi Wine awaabidde Bobi Wine naye ng'ate ebintu byawaabira biba bikwatanga ku ye nti obuyivu obwo saabutegedde bulungi gwe bw'oba olaba ng'omuntu alina obusobozi waliwo omuntu atasobola kuwaabira Museveni waliwo ayinza okugamba nti Museveni sijja muwaabira bwemenye bawaabidde nsookedde ku kitaawe Museveni wandi mumenye ali mutuufu omuwaabira nsookedde ku kitaawe yamuwaabira nsookedde ku kitaawe nenzirako Kabaka nenzira ku Bobi Wine nentuuka ku Museveni ajidde mu kyakuna Museveni tukyali mu mboozi mukati Mabirizi mu byonna nze byonna byakoze kati y'omu ku yabawaabidde bugingo era yasistinze nnyo n'awaana bano nagambye nti abajulizi bayina ayagala Pastor Kayiwa ajja emyaka gya 35 gy'amaze mu church nga musajja agobererwa abantu agambe nti yali ku mbaga mu kooti agambe nti omukolo gwe yaliko gwa bugingo teyali mbaga era bonna yabasamoninze nesunze nnyonza okulaba bugingo atanyigirwa mu ttooke ng'agasimbaganye ne Male Mabirizi atawangulangako musango naye ayinza okuwangula emisango abadde abulamu magezi ajje tumuweeko bwekityo nze nyinza oga nti Pastor okujjako kati n'okwongeza ku kya mukulu oyo awaabira Mabirizi nze nja kwebaza obwakabaka bwa Buganda kuba bwamusonyiwa ku kyeyali akoze bamuleka naye guno omusango mbadde nsaba aguwangule era abalamuzi abadde mu musango njamuliza omusajja ono yadde abadde ajjaawaaba bitalina makulu naye yakawaabamu ebiina amakulu biri ebi Museveni tuufu ate mbadde njana okuba Museveni aguzuukuse buto oba yaliya muganda wange wadde olina akataleke kakati nze nga mpunzika eggulire lino erya bugingo nze mwami bugingo omanyize bugingo oyo mulaba saagala nnyo mwogerako obulamu bwe obwa kinnoomu alina ebikyamu bingi ng'omuntu byazza akola si yayo kya Bayibuli siri mukkiririza wa Bayibuli naye ebitabo ebitukuvu mbiwa ekitiibwa ekyaliwo kakati nze nsaba akola ebintu bino nga bwe yakkiriza kuba yasooka n'akola ensobi nnyingi
mu kusooka nga yawukanitted naye bwe bamuwa ku magezi abamusingako ne bamugamba ekintu kye wakola okwogera ku mukyala wo obulamu bwe muyiseemu kibi era wakola bubi tewaali kikoze n'akiwa ekitiibwa teyaddamu kwogera kigambo kya nziro eri Teddy. Nja kusaba President Museveni omwaka guno ogutandika njagala okukkaanya n'abantu bonna abakuvuganya bawulirize okusinga okubasibira mu makomera togera kusiba ggwanga olimaleyo tuwumbawumba kakati muganda wange Duncan nze mu mwaka oguwedde kino njagala kigamba kubanga kya buswavu mwendabidde abavuganya ku bwa president nga bakubwa engoye ne ziyuzibwa naye ng'emikutu gy'ensi yonna gifokasinze ku Uganda. Omuntu avuganya asubira okutwala entebe esinga okuba ey'amaanyi mu ggwanga ng'akubwanga kasasiro ne bamusiba ne bamukwata ne bamuyuza n'engoye n'akubwanga omwana omuto. So nno President Museveni ne banno b'okulembera mu gavumenti njagala muteekewo obuntu mu ggwanga lino ebintu bitambule nga tebituswaza. Ekyokubiri President Museveni nga ntunudde mu kamera eno ne gavumenti yo n'abantu abali mu security mbadde mbasaba muto abaana bonna abaasibibwa olw'ebyobufuzi. Baganda baffe bali mu makomera bavunaanibwa ebintu ebitategeerekeka tebalina misango tembaleetanga mu kooti basibiddwa bali mu kuvundira mu makomera. Mubate be muwulira nti bazza emisango mbaleete mu kooti bavunaanibwe. Otegedde okuva bantu bamaze omwaka mulamba n'okusoba bali mu makomera bavunda. Daga n'ekirala ebyobufuzi bye tutambuliramu mbadde njagala abakulembera gavumenti baddeyo wansi bategeeza abantu tuli mu kulwana byabufuzi bya kusosola mu mawanga na kweyagaliza. Baddeyo ku nnono bazimbe ebyobufuzi omuntu wavuganyizibwa oba wavuganyiza nga akakasa nti ali free mu ggwanga lye. Otegedde tupreachinga ebyobufuzi ebitali bya kusosola na kunyiigagana. Omuntu wensobola okubanga we naali musobola okulinya no wa NUP no wa DP. Otegedde so ekyo gavumenti eri mbuyinza yino okukola ki okiteekawo. Tagala kubanga ndi nyina muganda wange tugeze obaani nga we naaleemu nga nteno genda omusemberera. Otegedde